Ochalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV 1. Kulaba embaga munange tukyagenda maaso ne bannaffe yaba Edsons muziko bya Edsons bye baweesiga Edsons herbal jelly, Edsons hair dye, Edsons apple hair shampoo, Edsons cream relaxer bye bisinga okubeera nga bikola. Bw'ogenda mu salon bagambe ekyo kisigo ki ky'ogenda okunkozesa, nze njagala Edsons, Edsons bye baweesiga. Maze banga tene nga munonya tambu de munene we ya munonya Muna ni habat,
Thank you.